enkuyanja y'abakungu bazibe yeekalisizo kyotera okuzika Asia Namirembe awadde amanyiddwe nnyo okukozesa emitimbagano ng'asanyusizaako abantu mu ngeri ezitali zimu. Abantu ab'enjawulo beetabye mu kuziika Asia era pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu naye talutumidde mwana. Kyagulanyi akubiriza bannayuganda naddala abavubuka obuteenyooma balabire ku Asia Namirembe okusobola okutuuka ku biruubirirwa byabwe n'ebirooto. Nkakasa mwenna mwenna ababadde baagala Asia bafaanire. Mubadde mumwagala kubanga bwetunulira ku katikitoko nga mulimu Asia. Ne bweba asuze n'ebizibu, ne bweba akedde n'ebizibu, lazima Asia tasobola kulema kujja mu nseko. Ayongeddeko nti abavubuka ke kaseera batandika okukozesa obulungi omutimbagano baleme kugunyumirwa bunyumirwa kyokka bagukozese okulwanyisa ebyo ebibanyigiriza ng'abantu. Mwe ba TikTokers, social media si ya kunyumirwa bunyumirwa bannange. Nedda, mwine dogozi lya amaanyi musobola okuyisa awo obubaka bwa amaanyi. So mulekerawo okutunuulira Kyagulanyi yekka enensisi giri muzeka n'abaana abatukoko abentambula nabo. Enensi yaffe fenna fenna. Kyagulanyi atubuulidde nti ddala kituufu yasoma ne Asia ekamwokya era amwogeddeko ng'abadde omuntu ateekewekerera ate ng'akkiririza mu ekyo ky'abeera ayagala. Nze Asia nasomako naye. Abamu nga temulaba na kuzaalibwa. Nze kyemanyi ku Asia ti Asia abadde taswala kugamba nti nze njagala Kyagulanyi. Era kyogalaba nange tikinkwasa nsonyi kugamba ti Asia twasoma naye ojji wange. Abudu Kalanda ne Jessica Nakonde nga be bazadde ba Asia beebazizza abo bonna ababeereddewo naddala mu mbeera y'okulwana okutaasa obulamu bwa Asia wadde nga Katonda amuyise. Mwebale nnyo. Mwebalire ddala emujyango ogwo. Beebaza byonna bannange bye nkukoze okulaba nga tukwanira omwana wange okuba bw'ati kubanga sikisuubira kuba bw'ati sirina bintu bannange byakukola ti mmuliro. Ababadde bakola ne Asia ku mitimbagano okubadde ne Muzeyi Charles gw'abadde akola naye obutambi obutambulira ku mikutu emitimbagano nabo balina bye boogedde ku bulamu bwa Asia ng'okufa kwe kwabaleseemu enkyukwe. Namirembe abadde mukazi mulungi kandi mubadde mutulaba nga tuzanya katemba waffe nga talina buzibu era abadde asanyusanya abantu abamalako stress naye munange kitalo nnyo. Asia yandese bubi yava mu kubeera mukwano gwange abadde mama wange badde famire. Mama nkusubye sigenda kuleka ndi naawe nakutambula naawe webali kukwaniriza mu famire. Mark Jackson Kasule ne Yusuf Muuruzi BBS Telefina agesigika. Kitalo nnyo nnyini ddala.